Abavubuka bano abadde basibye obwera obumyufu ku mitwe basize okukuba embeeku lwabwe w'ekisenge ekiteesezebwamu abadde wakidde olukiiko. Bano bwedda bategeeza nga ssemateeka batalina kukyusibwa kujja kukoma ku myaka gya mukulembeze. Embeera eno yatabudde omubaka Joseph Kakooza munnamagye yawummula era nga yakiikira ekitundu kino eky'Ebuweekula mu Paalamenti. Abamu ku babadde munda bo basazeewo okukola oluyimba lwa ggwanga. Wakati ng'embeera eganya okukakana, omubaka asazeewo okukwata kazindaalo, olukiiko luno olwaleero lwakatandika n'aluggalawo. Tusazeewo nga mmemba wa Paalamenti, ekifo ky'okuteekamu era kukitwala mu miruka. Yalinnya emmotoka ye n'agenda. Wabula kino abantu kyebamalidde okukyukiramu ku babadde bayitiddwa nga bagamba nti tusula mu kitundu era kwe kubayisaamu ensambaggere. Waliwo abalabiddwako nga bongera effujjo mu maaso bwe banoonyeza ssentebe w'eggombolola eno Edward Gamba eyabadde yeesibidde mu ofiisi nga bagamba nti asaana aveeyo anywere w'ayimiridde ku ky'okugyakkoma ku myaka gy'omukulembeze. Ono oluvannyuma yavuddeyo n'ayogerako gye bali. Abantu abangi mutulenga tebagamba nti togikwatako nange njagamba nti togikwatako. Balayira buli olukya mu Paalamenti mbu bajja kukuuma konstitusioni naye bagirya buli naye ffe kitenga tugaanye kubanga wakutwala Uganda mu maaso eka awumuleko bala batwale Uganda mu maaso kisoboka nebino byebyabwe. Wabula abamu ku bavubuka bano baategeeza nga bawagira eky'okugyakkoma ku myaka gy'omukulembeze nga bagamba nti Pulezidenti Museveni aliko bingi by'akoze. Ensonga Pulezidenti Museveni kyemba njagala agikwateko ayambye eggwanga lino. Eggwanga lino liyina emirembe. Naye akawaire kano singa kabeera kakwatibwako abavubuka basobola okubeera nga bayisigibwa ne baweebwa nabo ebifo ebyo eby'amaanyi. Ndaba bo singa baba bagikutemu waliwo omukisa mungi ng'abavubuka nabo okusobola okwenyigira mu bifo eby'obufuzi eby'enjawulo. Wabula kinajjukira nti ssabbiiti eno Pulezidenti Museveni bwe yabadde Namayingo yavuddeyo n'alabula abatayagala bantu balala kwogera ku kyakujjakoma ku myaka n'agamba nti kintu kigenda kugumiikirizibwa. Ono yagambye nti ebikwatagana ku ky'okukyusa ssemateeka birina okuteesebwako mu bukakkamu olw'eggwanga olijja okujjamu omulamwa.